Omukolo gw'okwabya olumbe lwa yali munaifu disika kongoli osamu kaleganjibwa mu makage nanga bukira gwetabiddwa akaba kungu okuva mu gavumenti ya wakati neye Mengo bannabyabufuzi bannaddiini n'abalala batandise na kusaako omusika Michael Njuba Mayanja n'oluvannyuma ne bagenda mu kusinza okulembeddwa omusaabalizi w'ekkanisa ya Uganda eyawumula Livingstone Mpalanyi Nkoyoyo ng'onoakuutidde omusika obutatwalibwa bintu byansi n'okumera amalala era n'amusaba abeere mukozi nga kitaawe Masaba awaka, edini weisubuka, edini mkisawaka, habana batengere dini ya mwe. Atene vini vya kifuga mantikibi ya ngevi okupranjwa, ngechika nevila. Mubisemu bana, wana atengela, waje tugeenda, waje tufago. Tumanya jova, tumanya jogenda. Koyo irasa vya bantu kwa gali nyevi kabi ya we. Sakono kuanga hiri yevi kabi no, okubiwe tutumo. Kakati tulina okulaba Buganda ya fe, siku kumano kwa gali mwembezi. Neno okulaba okubikuza, okubikula akulanya. Kati nyo kubunaizo kubikula akulanya. Tunalikula akulanya kutia, natuja agaza abana wa fe, atene kuanga ya fe. Ye aliko president wa FDC kan Dr. Kiza Besigye akuutidde abantu okulembeza Katonda kubanga yayinza byonna na mwandu gatu dunji bayibaza nnyo abantu abamukwatiddeko mu mbeera yonna okubalo yavibwako bba okutuusa olwaleero n'olwekyo ogwange kamubeere gwa kwebaza nsooka okwebaza Katonda atusobozesezza okubeerawo n'obuvumu ne tubeera bulungi Honest Tiaze yakusakidde gwino ku Bukedde TV1